You said Lake Albert. Is that the oil you are talking about, or this is something different? Amafuta gano gazulimu emyaka mingi nnyo emabega n'abafuzi b'abatwale colonialists n'abakyayiwo lwakuba nti okunoonyereza okw'amaanyi nnyo kukoleddwa kwakolebwa nga 2006 kati 2006 bw'atuuka kampani yaliwo ebiseera ebyo yali heritage kwekulabira kwekakasa nti kati amafuta gyegali era gavumenti lwe yalanga mu 2006 nti Uganda erina amafuta wansi ey'omuttaka. Kati 2006 bakakasa nti amafuta gyegali. Ate 2015 kye kyakolebwa ku 2015 nebatandika that process over kati bwe twakakasa twalina okutandika okutunuulira ebintu eby'enjawulo enzizi zino zenkana ki obunene tunasobola okugajjayo byonna ebyo era nga ebyo tubale tubikola nga tulina abapartners baffe be mbadde muwulirako waliwo Sinok yaba Italy waliwo talo yabangereza Sinok talo ni Total yabafaransa so mubanga lino lyonna tubadde tugezaako okulaba bungi ki bwe tuyina era kyetwekakasa nti tuyina 6.5 billion liters of 6.5 billion liters yes of oil confirmed okitundu ekyo kinaanye ennyanja Lake Albert over there. Chitegeza, wali yo possibility, usanga there's more than this? Kudashi ikeno, ago getwe kakasa. Ira getwe, ira, ilintu yon na wiva, bibinda wanga bitambu dema, so, ago getwe diyo kusoke lako. So, there's no hope for more? Tusuubira nti wajja kubeerayo ebifo ebirala abalabi baffe bateekwa okubanga era naddala abasoma amawulire bateekwa okubanga bakiwulira nga bagamba ennaku ezo nti Karamoja Northern Uganda baalaba ebintu ebyefaananyiriza amafuta era tusuubira nti gavumenti ejja kusiima ekole okunoonyereza tukakase oba nti ddala gyekiri naye engeri gye tuweereza mu Lungereza n'Oluganda nsaba nzireko mu Lungereza katono abantu basobole okugoberera abadde batasobola okugoberera mu Luganda so the National Oil Company is the is a limited liability company wholly owned by government. Okay. It has two shareholders, okay, namely the Ministry of Finance, Planning and Economic Development, okay, and then the Ministry of Energy and Mineral Development. Okay. Those are the two keyest shareholders of the Ugandan National Oil Company, which is Limited Liability Company, incorporated in 2015. Okay. Now, the key mandates of the National Oil Company are two. Okay. One, ensuring the commercial interests, government's commercial interests in the oil and gas sector. That is, to ensure that the oil resources are extracted and refined and sold so that the government and the people can benefit commercially or financially. Okay. The second mandate, although they are tied together, is ensuring that the resources are extracted, refined, and gotten to the end user or consumer in a way that is sustainable. So that the environment is not degraded, because we operate in the environment. So whilst we are extracting the oil, the environment must not be degraded, because it should be here for use by our children and their children. The National Oil Company has two small subsidiaries, namely the National Pipeline Company, which is
charged or responsible for movement of oil through pipes from the oil wells to the refinery and to the storage terminals. We will have a storage terminal at a place called Namwambula in Mpiji district. And of course, we're also running the, currently we are running the storage terminal in Jinja, the Jinja storage terminal. Okay. So briefly, that's about the Uganda National Oil Company and what it does. Yes.